mwebala okujja, mwebala okutuwagira, mwebala okuswaza abalabe. Abakulu mwebale. Abatatwagala bangi, abatulwanyisa bangi, naye bwe mujja ne mubaawo nabo gye baligaba buguma. Ekitegeera abatulwanyisa bangi naye bwe balaba nga muzze bulungi gye baligaba buguma naki bafala banwanyisa nnyo omwaka oguwedde mwabalaba nga bayita buli ango nga buli ajja okwogera ayagala kusuulasuula bbeeni, naye mubalazeko nti bambwa naki mubagambe nti batwale eri bagende. Tugamba nti Kamoga faya, Kamoga faya, genda mu nsonyi enkalu sitaani gwe. Kamoga oli sitaani, genda mu nsozi enkalu gamba faya. Waliwo omubbi twamuguddeko olutalo, buli weesanga abakuŋŋaanya nga mulangirira nti Kamoga mubbi wa ttaka, yanziba era mubaloopera. Mumukolimire buli wonna mulibanga mugenda, mukolimire omusajja gwe bayita Kamoga Property, mubbi wali ku Ntebe Road. Njagala mukube omulimu gw'ettaka guveemu. Kati yazze mu masomero n'abazadde tajja babba. Naki abaana beekamwe abala okumpagira n'olulala lukomangawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama Katonda abatambuze bulungi, abatuuse gye mulaga. Bw'osanga Kamoga yingira ettala ajja kubba. Lengera Sanja, lengera Sanja.
Salomo tumagenda makulu muliwomo wajja kuyulika Sukari barabatani hulu Sukari barabatani hulu Barabatani Engambati Suna barabatani hulu Sukari barabatani Jabra Nagawina kayo Sakala malala Oina malala Sakala malala Nega wana makatula kuruwalipo Wida Akasuwa katalu Kochika waka Emiti Afoku Afuka kwa mungalo Afuka kwa